obukulembedde nsaba otwalemu ekigambo tunyweze la ilaha illallah. Gwe mulungi atulaba omusiraamu, nyweza nnyo ekigambo la ilaha illallah. Ebigambo by'omulangira Suna ebibadde bingi, byonna osobola obireka, naye ekigambo ekyo nsaba kyo tukireka, tambula nakyo, nyweza la ilaha illallah. Buli wonyweza la ilaha illallah, okwesiima kwo oba omaze okunyweza okwesiima ku dduniya ne ku nkomerero. Kale njagadde okutandika n'obubaka obwo nga mbasaba tunyweze la ilaha illallah. Bwe bubaka mukama waffe omulangira Suna bw'atandise nabwo. Tumutende Allah tabaraka wa taala n'amatendo gonna amalungi amajjuvu mu bujjuvu bwago. Musaba Allah subhana akkirize asse ebyengera bye, kusaasira n'emirembe ku mukwano gwaffe, omusomesa waffe oweekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakola kaweefube okulaba nga tukutuusaako bino bye tuli mu kwogera olwaleero. Programu ntanda y'obulamu saawa zino zennyini, olunaku lwonna lwennyini, lwakusatu na lwakuna tubeerawo wano n'amaseeka ab'enjawulo. Olwaleero nina seeka gwe mbaleetedde kubayo ate akubayo yonna mu bwalimu akubayo ate n'eno mu byobufuzi naye omulungi. Maaso awo ngenda mubanjulira inshallah, naye njagadde okubajjukiza nti bannaffe abachapa General Enterprises Uganda Limited be bawoma omutwe mu pulogulaamu eno, ne basiga ensimbi okulaba nga pulogulaamu eno ekutuukako. Kale bwe siboogerako nange mbeera mubi, njagadde obba kujjukiza edduka erikuliraanye supermarket ekuliraanye waliwo products zaffe za chapa General Enterprises Uganda Limited nyingiko, naye nabagaba buli nnaku mba njagala nembaguzaayemu kwemu. Olwaleero njagala obbaguza ekibiriti kyaffe kya Solio. Ekibiriti ekyo nasanyusa nnyo ennaku ezo mampita ayitamu wino, naye nga buli mutembeeyi gwenda bakutte ekibiriti akutte Solio. Omu ku bona ayogeddeko naye ne mugamba nti waayi lwaki naye mutuguza kino ekibiriti ebirala biriri ddawa. N'agamba nti kino ekibiriti kirungi tekiswaza, kusinziira mbigambo byangambye kino ekibiriti kirungi tekiswaza. Ne mugamba tekiswaza kitya? N'agamba ebiriti ebisigadde bw'oba okikutte oba nekigwa mu mazzi oba nekibisi wala oluusi entuuyo obutuuyo zino z'okikutte bwe zikiyingiramu oli bw'akoleza tekyaka. N'agamba naye kino ekya Solio kyo ne bw'okiyiwako amaluusi ne bw'okiteeka mu kamwa n'okoleeza kyakirawo. Kale nange ebimu nazze mbiyigira ku batembeeyi abo, okwata akabiriti kaffe ka Solio n'okateeka mu mazzi oba mu kamwa bw'oddamu n'okoleeza kaakabwasi. Nsaba okagezese noonya ekibiriti ku dduka erikuliraanye, genda wansaba mama namu omugaye njagala ekibiriti ekya Solio, genda mu supermarket ekuliraanye ogule ekibiriti kya Solio. Kirungi mu kuyambako okuma amangu stove yo, okuma amangu gasi wo, okuma amangu esigiri yo. N'ekitusibwako banaffe abachapa General Enterprises Uganda Limited we bali mukikuubaawo ku kizimbe bakiyita Rafik Building edduuka namba 3. Rafik Building edduuka namba 3. Kale nsaba oyiteyo, tuyina bingi manyi tuze tubyogerako wano mbimanyi. Muzigo gwaffe siyaji waffe omulungi wa Prestige Margarine gyali mubungi tumulina. Tuyina omuzigo gwaffe ogwa tiri ne kasuku abagufumbisizaako mujulira obuwomi bwago. Tuyina bingi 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 butuufu wali nsan ate gwagula mubungi twakubuulira enkizo gy'olina, tukutambulizaako byoguze ne tubikuteera ku mulyango wennyini awo w'okolera. Kale be bannaffe abo abachapa General Enterprises Uganda Limited be bali mu kikuubaawo era bakutuusaako byonna ebyaffe nga bwe tujja tubyogera wano olwaleero. Bebateeka sende mupulogulaamu eno tetuyinza kubeerabira wabula okutambula nabo nga nabo bwe batambula naffe. Olwaleero ndina omugenyi Sheikh ate personal secretary ndoza personal assistant world mayor. Ndoza kakati ekibuga mukiriza nti ekibuga Kampala kyonna nze nkirina wano. Njagala kusaba ssebo Sheikh lukwago abantu bano abantu kusalamu ate ero beyanjule n'ebitiibwa ebyo sanjudde ssebo gwababikoonako bamanye nti eyo ndina munene. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Mwenna abalaba Delta TV. Njagala okwoza yoza buli Allah kwa wadda karungi. Alhamdulillah. N'okumugamba nti kakoze se bulungi. Kubanga Allah mukyagamba wadde kyayogerwa ku Ramadhan. Nti walitukumilu al-idda.
walitukabiru Allah ala mahadakum. Kakati wano ndi walitukumiru la idda Allah yatugamba nti ennaku ezo tuzijjuze eza Ramadhan. Kati bwe tumala okuzi walitukabiru Allah, Allah erinnya lye lyogerweko nnyo ala mahadakum. Wadde akiwulira ayinza okulowooza nti byeyatuwa biri mu Ramadhan mwokka. Niyo buwangazi bwonna ayeeye butwala. Nti bw'ozibya olunaku walitukabiru Allah ala mahadaka. Oyina okwogera ku Allah olw'ekyo kyakuwadde mu lunaku. Olwalira amaduuka masibe mangi. Niyo ojja kwekanga ng'omuntu mu buzibu bwayiseemu era Allah olunaku alumuyisizaamu. Walitukabiru Allah. Allah okulukuyisaamu, Allah yatuyisa mu COVID kinene. Kale no mu nsonga eyo naffe mwetufunira akaaganya. Nituwozaayoza buli muntu afunye akalungi Allah akuwadde kinene walitukabiru Allah. Ayogerweko nnyo yeebazibwe. Ate bw'abanga Allah akuleetedde okusoomoozebwa okw'enjawulo, kubanga okusoomoozebwa kungi gye twabadde ewamukadde wa Hajji Mulaguusi mitube etaano. Yaweerera omwana we ng'amulaba mu future yerooya yekka beeyagala ne rooya Sobra Mulaguusi. Myaka abiri mweji, myaka abiri mwesatu. Naye yalinnye boda boda. Yabadde mutwalawo kavule ni wabawo watukutuku oba yabadde etya nedde emabega eno piki n'etomera ye naayitako n'agwa eri maaso. Twamuziise ku myaka abiri mwemeka. Kakati gwe Allah gwawadde egisukka mu abiri mwesatu oyina walitukabiru Allah ala mahadaka. Gwe Allah toyina kumwogerako nnyo kuba akuwadde kinene okusinga ku ekyo. Kale mulayini efaanana bw'etyo mwe njagala okugamba nti buli Allah gwawadde okusoomooza. Nga balamuzi ennaku zino bafanyo. Si mwokka. Andi kati Allah agezesa kwe kusoomoozebwa ekyo kyakuyiga yafudde yabadde w'abiri mu munaana okimuruka gwe kyagwiridde. Oli yafudde gwe twaziise gye w'abiri mu esatu. Kakati ekyo kitutwala ku aya Kasas aya ey'ensanvu mu omusanvu. Allah bwe yagamba audhu billahi minashaitaani rajim nti wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasad fi al-ardh inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Kad Allah buli muntu ayina kyamuwadde fekituleeta wano olwaleero ne chapa jene enterprises okugamba nti kamba wa kadde ku budde bwange mwe abazimbo abaggala omuzikiti gwa Mbogo. Omuzikiti ogwabalirirwamu mu kusooka mu 2008 bilioni 3 n'ekitundu. Nga kati gukunukkiriza bilioni 5. Naye nga twakakozesaako bilioni 2 mu miliyoni 6 nga mu 8. Nga tubizeyo nga bilioni 1 n'ekitundu okumaliriza. Tekuliko sente dabaga ndi omuzikiti gwa Muarabu. Sente ya 10-10. N'ekyapa n'agamba naye ku programu zange ku Delta. Kamba weyo obudde abantu mubakube bizinesi ya Allah eya masjidi eyo abantu bajje bawole Allah subhanahu wa ta'ala wekitiibwa. Kubanga ye Allah wabantu gamba hal adullukum ala tijara tunjiikum min adhabil alim tu'minuna billah wa tujahiduna fi sabilillahi amwalikum wa anfusikum. Kati Allah atugamba nti atuzigire atuzigire obusubuzo obusingayo lugana ndozo kuziga hal hadullukum ala tijara mbazigire nibwo agamba okuziga naga ndi okuziga ogwo kwe mulaba bwo mara okutegeera Allah n'omutegeera bulungi imani nejjula akugamba okukola kaweefube ninga omukolo otya omukoze sabi amwalikum kuwayo na kwewayo. Kati olwalira omuntu afunye omukisa nti waliwo kyosobola okuwayo ko masjidi Mbogo ebadde n'ezimbibwa okuva musingi edda twafunanga n'okusoomoozebwa ne bagamba nti inshallah tezimba muzikiti ogwe wa Mbogo nga gwagaana. Ne buli agutuukako agamba asajja bazimbye omuzikiti naye nga 10-10 abantu bawaddeyo 10 bawaddeyo 5 bawaddeyo 1000 bawaddeyo famire zivuddeyo naye nga zinoonya kusimbibwa Allah wabtaghi fima ataaka Allahu. Kati Allah ekyo kyatuwadde kyakuwadde ekitono la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Gwaina omutwalo Allah takusuubira kuwa miliyoni naye bw'owaayo 10 oba owadde kinene percentage waizo oba opanye 10% ayina 10 bw'owaayo 5 yaba awaddeyo 50% ku sente z'alina. Kati Allah najja kuwa empeera nga nnyingi kubanga ekintu kuwaayo kikulu nnyo n'okwagazisa abantu okubaga nti okuwaayo tekwavuwaza kadde wange.
kanziriramu okuwaayo tekwavuwaza era teri muntu agandi omusajja oyo ekyamwavuwaza naye yayitiriza olugabanguzo eyo statement omusajja agabagabanyo newe yagenda kwavuwala oyo taliyo kuwaayo kyoyina okunyweza ntikyo singa mwavu kubanga buli zino programu zandibadde za duniya akunoonyaga bannaaye njagala kubaguza simanyi nunu bannaaye prestige majorini kati mpulidde wano akabiriti ekipya kyogambye nti ekyo njanagenda bwe nvaano soliyo njagenda kigezaako kwebiriti nayo byali byatabuka ogira otina okoleeza mulimu obubiriti kumi ate omunaana gwonna ne gugaana naye bwogandi kino nekiteeka mu mazzi kati singa bahaji rashidi baayavuwala basajja bangi bakitasimbwa abaafana essente zaabwe nga bazigaba bajeno patsi bamusa kasule era baasigala be banene kakati ekyo ne kikuzaayo mu aya ya Allah egamba nti waman kudira alaihi rizqahu buli Allah gwatadde akantu mu nsawo falyunfiqu mima ataahu Allah akwateko kwaka akantu kamuwadde Allah mu nsawo aweeyoko mu kkubo lya Allah subhanahu wataala kati kkubo liirino kuteeka dirisa ku muzikiti ekkubo liri nokuteekayo mutwalo kuba gw'osobodde ekkubo liri nokuteekayo ekyo ky'osobodde ku nnamba ezo eziba zikuweereddwa ez'MTN n'eya Airtel gy'olaba oba n'okkuba essimu ku muziki oba n'okujja n'ogaa nti abange nze njagala kuteekamu ddirisa oba lya jjajjange oba lyange oba lya kitange n'ebirala nga bwe bifaanana kati fe obuvunaanyizibwa bwaffe obutuleeta kwe kujjukiza abantu n'okkubiriza abantu n'okubategeeza nti abange waliwo bizinesi ya Allah awo wenyini sheikh wenjagala kumutwalira mukuwomulamu katono nnyo ngenda kudda naye inshaallah nyamba tovaawo bwe tudda agenda kutulagirira amasigiri embogo uwawe esangibwa nakyo ekyetaagisa ekibulayo naye ndoozanga twakakodda otubulire mukama waffe Lord Mayor ali mu mbeera ki ojja kutunyumizaako katono nyamba tovaawo mudakiika ttaano ngenda kuba nkomawo